Bwegamba mwe mwasaliddewo ddala ffe tetulina kuwummulamuuko. Tubadde tusazeewo tuwummulemuuko ne batuyiwamu obufaananyi. Kofe ate obufaananyi bwani? Ti obufaananyi buubwo bwa bindeeba yakyala ewa bakasaline kusaasira. Kofe vaawo olimba nti ye yakyala ne ŋŋamba waawaawo awo wennyini awo. Munnange nga ntuula nga neetegereza bufaananyi. Maada nkubuulira ki? Okwetegereza obufaananyi ng'eyali bestimaani ku kwanjula kwa Reipi. Neewa bakasaline kusaasira yaliko nga bakyala. Ne ŋŋamba kyekyo kyennyini awo wennyini awo awo batabani ba Falaawo siiba bagamba balaba edduka ne muwakana. Ŋŋenda okwetegereza ku bakyala bannyina abalungi abakyala ewa Katharine Kusaasira nga be bamu n'abaali ewa Reipi. Amaanyi ne ganzigwamu, amaanyi ne ganzigweramu ddala nzenna ninzigwamu amaanyi ne ŋŋamba ye munnange yali bestimaani ku kwanjula kwa Reipi. Y'omu ye yayiwerekera ne bakyala n'ewa Katharine Kusaasira. Ekituufu kiri nti batabani ba Falaawo bo kati nze mbaggyeko engalo tubawandiikemu akatabo.